atunulira negwanga we yali subido direka siwalirese bwe abadde awayo office yagambye nti singa omukulu ateka wembeera y'okulaba nti tulaba enkyuka kyuka mbukulembeze mirembe kye yasabye naye ate nze nendowooza nti oba nakino nakyo kyamuviiriddeko obuzibu baleka bamutadde nnyo okupressure obulamu ne bugenda ayinza okuba nga yabadde mulwadde naye bino ebigambo byennyini mu kubyogera teyasigala kyekimu ssebo kutiisibwa tiisibwa obusimusimu obwo nga tasakiriza nti jeno naye ssebo naffe tuba ne intelligence abadde atiisibwa tiisibwa bibadde bingi ebigambo ssebo kankubuulire buli lw'ogenda okula buli ombiri ogunafu ebigambo byokka bisobola okukutula olaba bino byokubira obugezi ku social media nti gundi ne bateekako obuzinazina abantu abamu bibatiisa ate nga ffe bw'okwata obutayimbwa n'otugumbula abantu n'obakuba olaba n'okutta abantu oli akiraba nga so embeera Elly Tumwine gye yafiiriddemu nze ngamba nti kyabadde kikolwa oba omuntu yenna yenna alwanye ofiiriddwa eriiso obugubi bwonna bonna bwe baayitamu mbutuufu talabye peaceful transition era afudde yennyamidde mwamuga rest in peace naye nze mbabuulire tagenda kuwumula mirembe kubanga ebyo tabirabyeko bye yabadde asuubira okulaba gw'ogenze n'ogaa nti abaana ku social media abavuma abakola kinjagala mbabuulire gw'oyogera abaana bavuma naye ate be basse mu mulembe guno gwe tulimu oli alowooza nti okuvuma kusinga okutta tubadde mu kalulu baalwanirira okuba nti obukulembeze demokrasi bantu bagende balonde katuyingidde obululu bw'olaba nti efuuse battlefront tuyingira mu kalulu ne mbanga abagenze mu lutalo akalulu kafudde abantu kati abakulembeze batuwe kakatikako bwe kakatisi obukulembeze bakakabukake n'osanga embeera mugenze kayunga kulonda obululu bayiwa mu buyiwe amagye agaali badde gakuuma ensalo kakati amagye gakuuma belt boxes so ebintu bingi byotunuulira n'ogaa nti omuntu ono olupapula lwe baawandiika oba lwagwa oba baddamu ne batuula ono kiwanda njagala abuulira abantu 10 points program mwatuula ne mukyusaamu ebigendererwa ne mutategeeza ggwanga nti bye twaluubirira twakyusaamu ne tutafuna budde bubategeeza kubanga bw'otunuulira kati obuli bw'enguzi bwe baavumirira kaakati gavumenti ekyogera lunyenti ekisinza otutuula ne pulezidenti yagaa nti binnemye obuli bw'enguzi bunnemye naye waba akaamutegedde nga amulabye nga muli wanguzi nga n'obujulizi obulina mundeetere ekyokubiri demokrasiya obwenkanya mu kulonda abantu beerondera abakulembeze baabwe gogezi n'ogamba lwaki tujaganya nga abantu bafudde buli wombeera n'obukulembeze nga temubukkiririzaamu ebyo mubisuubire buli lwolo buli abantu lwe balonda kye balonze ne kitavaamu nga babadde bakyagala definitely gwali mubukulembeze tebajja kukkiririzaamu oyinza okumbuuza nti Hon Tumwine abadde yeesimbawo Hon Tumwine abadde mugalagala kaakati nga bw'abanga yakongojja gundi emmandu eri mubukulembeze ndi mu mbeera ya bulijjo mu Buganda kati omugalagala ng'alina gwakongojja ebibonerezo byonna omugalagala obigabana ne mukamaawo so bino byonna ebyogera ku Hon Tumwine sigamba nti naye abadde mubukulembeze ng'asobola okuwabula naye ate bakitunuulira balabanga mukamaawe kubanga Hon Tumwine amaanyi g'abadde nago jeno omulamba nga be baalwana abadde asobola okuwabula munne nti mukulu ennono ze zaatuleeta mubukulembeze zivuddewo abaana baffe olutabaguza abadde akyogerako honorable abaana baffe kati the biggest export gyolina wano mu Uganda human capital genda ku kisaawe Entebbe olaba abaana baffe abafuluma buli lunaku waliwo omwana eyampeeza mesi nanga honorable mutuyambe mwana wattu ensi kati ensi z'ebweru bettanira nnyo abakozi abava mu Uganda mbuffe tekuli mateeka nnyo gatufuga ffe ebyaffe bw'otwala omwana munayuganda n'ombonyaabonya ebyaffe biri layiti nnyo nanga nti honorable mufuba okulaba nga naffe muteekawo ku mateeka amakakali oli amanye nti bw'akozesa omwana okuva e uganda waliwo amateeka agamufuga so saawa eno yes ka information kembadde nkwa katono nnyo bw'ogenda ku kisaawe nga bafuluma eggwanga abaana b'abaana abasajja abaawamba uganda babatwala canada ku mirimu emisava abaffe babatwala mu nsi z'abawalabu malungu babatwala basaba bebetwala sogera buswahili nikugambye abaana ba abasajja abawamba ensi yaffe uganda baba bafuluma batwala canada so, abaffe babatwala mu information eyo kankutegeeze ensonga lwaki tulumwa nnyo abaana bano abato baali badde very productive eri eggwanga baali badde bavaamu omugaso ogw'enjawulo okusinga okugenda ebweru nga bamaze okusoma bazadde baabwe bawe danisani ekigambo ky'okuweerera omwana ennaku zino omwana taweereka gwe n'omala omuweerera n'agenda ebweru asiimuule okusiimula tekwali badde kubi naye ddala ddala eŋŋenda gye bagendamu ekisooka bazadde baabwe bamala kutunda bibanja omwana n'afuluma olugenda abaana mubalabye bakomawo mirambo abaana baffe babasse
kwa bwobitunulya kakati nga gwoli ku mulembe gwa Elly Tumwine gwa bakuba amasasi gwa no government buliwo bakakati saa weno bulobaga anti NUP inache kozo inzo kunzi jamu za ajirimu definitely collective social responsibility fenga fe nga waliwe kitambu dog bimwe na rem bano obviously na chivuna anyizi bwako ne kalazi zino zolaba bulo twogera wane kigenzo bimwe na rem chiwanda tayinza ko jamu kubanga be bano be bamba abakongo jyo mukuru so nga nzira yo kunsonga yo kubanti obukulembeze bulirwo lwani lya choya garden kitavaamu kizibu nnyo okuwumula mirembe kubanga fena fena zo mubugana ndi mukyala tufumba nebo ofumbe mmere wali agaddo jijjula nga tesiridde nga tekonye abantu ne bali ne baganti mama wange we bale kufumba buli muntu kye yali agadde okay. So bwe tudda ku mbeere eno abana afe mba kubya masasi bafiride mukalu gwoga mambu lwaki bagawa kubajja Elly Tumwine nga bafudde abana afe babula omuntu nanoonya omwana we nabanga tasobola mufuna abana ne bamba mu safe houses nge mikono bagitemye ko najja ne yewako obujulizi ntize mulaba nkubye nkwagulo bantemye kakati golozo okufana mu Uganda kichali na mama kulu